Kati Kampala obulambu chuse buti okwa ude chotera. Vidi eno olabi itambula buli omaji koze uliserebo kati. Obulamu buchuse kubanga nze mbadde siryanga ku pizza nga siryanga ku nkoko njoche naye najiriddeko obulamu mpulira bulikiri era bwachuse bulungi. In other words, ogenda kweyongera kunyirira bunyirizi. Mubadde muli ache mukyalo tubadde tuli amatoke na bijanjalo. Sibuli kanaku nakaunga. Katwandia ga dokumanya Kabaka Mwanga asoma obatanaba oba bayito osoma. Nsomera mbadde nsaba yo kuyambi. Nageza mchamsamvu. Sitegezo limukuru zemade.